Kei yafulumayo ebyenda mu lubuto. Actually we muba mujjukiraho ne Bobbala mu mwana gwe yagamba nti mubafu mulimu omwana eyavuddeyo ebyenda mu lubuto yali ayogera ku Kei. Fena tetwamanya of course. Mbadde nkyogera n'okyogera nti mu baana abaafa mulimu n'eyavaayo ebyenda mu lubuto, mulimu n'eyakutukako omutwe. Wabula omwana eyavaayo ebyenda mu lubuto yali Kei. Actually kino kye kyamuleetera n'okumulangirira mu bafu. Kei ku listi y'abaana abafu abadde ku namba 3. Kimuli Kei. Era paka kati ne bw'ogisaba kubanga abaliyo twasindiseeyo baganda baffe gye bali embaale. Akyaliko ali ku namba 3 ku baana abafu. Kei actually story empanvu naye ngenda kukola live nginnyonnyole bulungi. Kei accident bwe mala okugwawo. Abaana bagweri nga bwe mwabalaba. Abaana baali bangi, abali mu bus baali bangi, baali abantu 117. Kati abadduukirize abayanguwa. Abaana be basooka okuyamba be baana abalaajana, abakolola, abenyeenya. Abo be basooka okuyamba. Jjukira n'abadduukirize tebaba bangi. Obudde bwali bwa kiro ate nga bwe mumanyi side zeeyo ebyentambula si byangu eddwaliro teriryawo wennyini okitegeera. Kati basooka kuyamba abantu bibalaba nti bano bo bakyalimu akalamu n'atafunye nnyo damage y'amaanyi. Gwe batunuulira nti ebyenda biyiise gwe bakuteeka wali mu bafu. Kati Kei ye baamuteekerawo mu bafu olw'enfaanana ye kati ne basooka ne bayamba bano. Amazima gali nti Kei baamutwala mu mochari. Ebyo byonna nga biwedde bamaze okuyamba abala bonna kati olwo bafuna abafu. Ebyo kitu kyatwala ebbanga ndowooza ssaawa nga 10 ez'ekiro nga bunaatera okukya 11 ne balyoka batwala abafu nga bamaze okutwala balowooza nti beetaaga Kei abalamu. Kati Kei naye ne bamutwalira mu bafu ne bamuteeka mu mochari mu ddwaliro ly'Embaale. Omwami omu ngenda kubuuza abaliyo bambuulire erinnya lye. Abeerawo ku ddwaliro si musawo naye bano abayambako. Basitula ku bantu ne balongoosa ku ddwaliro. Aba mu mochari ndowooza ali alina gwatutteyo. Abeera mu mochari agenda okulaba Kei nga akagalo kano kenyeenya akagalo. Kati neyetegereza n'agamba oba mpewo okitege oyinza ogamba oba mpewo ye mufuuyeeko oba ki. N'agenda namwetegereza nga akagalo kano kenyeenya ka fingertip. N'amukwatako bw'ati naye nga kenyeenya kokka. Kakyava adduka n'ayita abasawo n'abagamba omwana ono ayinza okubanga mulamu naye ng'ebyenda biri bweru ng'ate atutte ebbanga ddene biyiseemu empewo biri contaminated jjukira omusaayi okitegeera bangi ettaka okitegeera. Kati n'ayita abasawo ne bamusitula ne bamugjayo ne bamutwala mu ICU. Era mbeebaza nnyo nebaza omwami oyo nebaza abasawo b'Embaale bambi mwebale nnyo n'abantu b'okukyalo kuba abantu b'okukyalo be baasooka okuyamba tewaliwo basawo. Bantu bakukyalo simanyi kye ndibawa bantu bange abantu b'Embaale abantu be Kapcholo akabenja ko ekwaga mwebale nnyo mwebalire ddala. Then ne bamutwala bagenda okumuteekako ebyo ebizza omutima biki nga ddala entunnunso baba ziyita impulse oba pulse simanyi nga zikyalimu. Kati Kei ne bamulongoosa ebyenda ne babyozaako ne babizaayo waliwo be babadde boogera simanya stomach cancer simanya balina ebintu sibimanya abasawo bali eri babadde babiŋŋamba oba simanya akabubi simanya akakola biki simanya biki kayonoonese simanya biki. Ate kati olubuto luzimbu of course waliwo abaatuuse waliwo abantu abadde baŋŋamba paka temunnatwalayo bantu oli jjajjaawe gwe mwalabyako ab'ennyo yatuuseeyo. Waliwo sister wange omulala gwe mwalabye yabadde asibye enviiri ng'ali mu kagundi akabbulu bamuyita Edith abamu bamumanyi oyo naye yagenze. Waliwo ne gwe nnabagambako wano kansala muganda wange gwe bawa kadi ya Nuupu naye ab'enaalemu ne bamubba kansala w'omu kikajjo naye yagendeddeko ne mukodomi waffe omulala yawasa bawa sister waffe omulala bamuyita Honorable Bumba naye kansala wa Nuupu ku municipality naye yagendeddeko n'abalala already bo gye bali naye twagala kulaba kale babaso kumutuwa tumuleete eno afuna obujjanjabi obusingawo bamwe referral emulago babasobola mu containingira awo kubanga embeera esi nnungi ebyaddala embeera esi nnungi wabula mulamu yavudde mu bafu mulamu awukkawukka waali twebaliza Mukama nga bwe twongera n'okumusaba amuwa obulamu ate obusinga. Mwebale mwenna batubeereddewo bambi mwebale. Kei ya trendinze okusinga ekintu ekirala kyenna. Jjajja wa Kei ya trendinze nzode na trendinga dda nebaza Katonda kati kyannyambyeko abantu nga baga kalibalo si kalibalo ne kitambula. Mwebale nnyo waliwo abantu abatusindikira kasente bambi mbeebaza waliwo omwami ejjo yanzi naye yadda nsindikidde mabugo simumanyi naye mugoberezi wange yantereddeko emitwalo 10 naye nga yantereddeko mabugo. Then kati waliwo ne kumacha wenkoledde video eno ye mukwano gwange
yalabye ng'omwana azza engulu akedde n'anterako emitwalo 5 emitwalo 15 sofa gye mwakampa naye nga ngenda kwongera okubasaba obuyambi bwammwe bw'oteekako mbuulira ensonga n'onkoonako oba n'onterako message mu WhatsApp n'ongamba nsonga ya K bw'anaavaayo n'ajja e Kampala tujja bategeeza banaaba basobodde mujje mumulabeko kyokka nga ate twongera n'okusabira abaana abalala abalwadde kuba waliyo abalwadde abalala era abalinga K yadde K omu kubali obubi kyokka nga ate twongera n'okusaasira famire z'abo abaana abaafudde kuba waliwo abalala bali confirmed nti baafudde ffe twafunye ku mukisa kanguyite mukisa tuwaffe yabadde omu ku bafu ng'akwata namba 3 ku lisiti y'abafu Katonda n'amuwa obulamu obwokubiri n'akomawo so tusaba mutukwatireko oba okulaba nga obulamu bwa K bukomerawo ddala jjajjaawo abeere bulungi maama wa K Kadaama sister wange gwenzirako Kadaama abadde yakagenda ekkata ndowooza ennaku 10 yagenda nga 8 era 18 yabadde yeewozeewoze obusente oba yatunze kataka ke yali yagula nga yakateeka mannya ga K alinye ennyonyi ajja aziike ennyonyi n'emuleka kati n'addamu n'agira endala kati amawulire ate gye gamusangidde ne tumutegeeza nti omwana bamuzudde nga mulamu ne tumugamba totawaana ate at least akasente kobadde ogenda okulinnyamu ennyonyi express ojooziike sooka tusindikire eno ne kwongera okutuyambako nga bwe tulabe ekiddako naye mwebale nnyo K embeera kati mwali ne ngenda live essaawa eno mbabuulire ebisingawo. Omwana bannange mulamu, omwana mulamu K Kimuli, omwana wa sister wange yankaabiza amaziga, abasinga ne museka, abamu okay abasinga abamu of course era mu mukwano nga muga kalibalo ukaba bwoseka naye kale bicyannaku naye amazima gali nti batusindikidde ekifaananyi ng'omwana ali mirambo abaliyo ne batukakasa nti omwana yafudde n'afulumira ne ku listi y'abafudde then ne tukikiriza ate era mu basi yabaddemu n'ebifaananyi ne babitulaga bulungi ne video ng'ali mirambo naye ndowooza bayamaze n'akola nga omanye ebintu bya Katonda nga we yazuukiza Lazaro mu bafu omwana tugenza okuddamu okwogera n'abaliyo okuddamu okutusindikira ng'omwana ali Katanda yagenda twali naye tusiibula ngamba kojja ngenze abadde mu kyakumeka abadde mu pipo nnyo naye Allah abakumye bannange bazadde bannaffe Allah abakumye abadde mu pipo kitalo nnyo bannaye kitalo maama we yali dda yali wali tuli wali kubagumya sina nnyo bigambo bisukaawo nsaba baasi wezituuka mukama abanyweze mukama abeere nammwe nebaza nnyo Cookie promotion yankubidde essimu nangamba wandibadde ojja wano katikati webalime Cookie kufaayo webalime beddala mukama abampeera omukisa